Essuula ya 38. N'akola ekyoto eky'okwokerangako ebiweebwayo eky'omuti gwa sita. Obuwanvu bwakyo bwali emikono 5 n'obugazi bwakyo emikono 5, okwenkanankana enjuuyi zonna, n'obugulumivu bwakyo emikono 3. N'akola amayembe gaakyo ku nsonda zaakyo 4. Amayembe gaakyo gaali ga mulimu gumu nakyo, n'akibikkako ekikomo. N'akola ebintu byonna eby'ekyoto, entamu, n'ebijiiko, n'ebibya, n'ebyokukwasa ennyama, n'emmumbiro, ebintu byakyo byonna yabikola n'ebikomo. N'akikolera ekyoto ekitindiro eky'ekikomo ekirukibwa wansi w'omuziziko ogukyetooloola wansi, n'akituusa wakati mu bugulumivu obw'ekyoto. N'afumbira empeta 4 ensonda 4 ez'ekitindiro eky'ekikomo okuba ebifo eby'emisituliro. N'akola emisituliro egy'omuti gwa sita n'agibikkako ebikomo. N'ayingiza emisituliro mu mpeta ez'oku mbiriizi ez'ekyoto okukisitulirangako. Yakikola n'embaawo nga kirina ebbanga munda. N'akola ekyokunaabirangamu eky'ekikomo, n'entobo yaakyo ya kikomo, n'endabirwamu ez'abakazi abaaweerezanga ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkaniramu. N'akola oluggya. Ebyatimbibwa eby'oluggya eby'oluuyi olw'obukiiko obwa ddyo, obukiiko obwa ddyo, byali bya bafuta ennungi erangiddwa emikono 100. Empagi zaabyo zaali 20, n'ebinnya byazo 20 eby'ebikomo. Ebikwasa eby'empagi n'emiziziko gyazo byali bya ffeeza. N'eby'oluuyi olw'obukiiko obwa kkono emikono 100, empagi zaabyo 20, n'ebinnya byazo 20 eby'ebikomo. Ebikwasa eby'empagi n'emiziziko gyazo bya ffeeza. N'ebyatimbibwa eby'oluuyi olw'ebugwanjuba bya mikono 5, empagi zaabyo 10, n'ebinnya byazo 10. Ebikwasa eby'empagi n'emiziziko gyazo bya ffeeza. N'eby'oluuyi olw'ebuvanjuba ku buvanjuba emikono 5. Ebyatimbibwa eby'oku luuyi olumu oluliko omulyango byali bya mikono 15, empagi zaabyo 3 n'ebinnya byazo 3. N'oluuyi olulala bwe lutyo, eruuyi n'eruuyi ku mulyango ogw'oluggya waaliwo ebyatimbibwa eby'emikono 15, empagi zaabyo 3 n'ebinnya byazo 3. Ebyatimbibwa byonna eby'oluggya eby'enjuuyi zonna byali bya bafuta ennungi erangiddwa, n'ebinnya eby'empagi byali bya bikomo. Ebikwasa eby'empagi n'emiziziko gyazo bya ffeeza, n'emitwe gyazo gyabikkibwako ffeeza. N'empagi zonna ez'oluggya zaateekebwako emiziziko gya ffeeza. N'akatimba ak'oluggi olw'oluggya kaali mulimu gwa mudaliza, kakkaniki, n'olugoye olw'effulungu, n'olumyufu, ne bafuta ennungi erangiddwa. N'obuwanvu bwako bwali emikono 2, n'obugulumivu mu bugazi bwako bwali emikono 5, okwenkanankana n'ebyatimbibwa eby'oluggya. N'empagi zaabyo zaali 4, n'ebinnya byazo 4 eby'ebikomo. Ebikwaso byazo bya ffeeza n'eby'okubikka ku mitwe gyazo n'emiziziko gyazo bya ffeeza. N'enninga zonna ez'eweema n'ez'oluggya okwetooloola byali bya bikomo. Guno gwe muwendo ogw'ebintu eby'eweema, y'eweema ey'obujulirwa nga bwe byabalibwa nga Musa bwe yalagira, olw'okuweereza kw'Abaleevi mu mukono gwa Isamaali omwana wa Alooni kabona, ne Bezaleeri omwana wa Uli omwana wa Kuuli ow'ekika kya Yuda, ye yakola byonna Mukama bye yalagira Musa. Era wamu naye waaliwo Okoliyaabu omwana wa Akisamaki ow'ekika kya Ddaani, omusazi w'amayinja era omukozi ow'amagezi, era omudaliza wa kaniki, n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu, ne bafuta ennungi. Zaabu yonna gye baakoze omulimu mu mulimu gwonna ogw'awatukuvu, ye zaabu ey'ekiweebwayo yali talanta 29 ne sekeri 730 nga sekeri ey'awatukuvu bw'eri. Ne ffeeza ezaabo abaabalibwa ab'ekibiina yali talanta 10 ne sekeri 1,775 nga sekeri ey'awatukuvu bw'eri. Buli muntu beka emu kye kitundu kya sekeri nga sekeri ey'awatukuvu bw'eri.
Buli muntu eyayita okugendamu abo abaabaliddwa abaakamala emyaka 2 oba kusukkawo abantu obusiriivu 6,355 ne ttalanta 10 eza ffeeza zaali za kufumba ebinnya eby'awatukuvu n'ebinnya eby'ejjigi. Ebinnya 10 byava mu ttalanta 10 buli kinnya ttalanta, ne sekeri 1,775 n'azikoza ebikwaso eby'empagi n'abika ku mitwe gyazo n'azikolako emiziziko, n'ebikomo eby'ekiweebwayo byali ettalanta 7 ne sekeri 24,000. Nabyo n'abikoza ebinnya eby'oluggi olw'eweema ey'okusisinkaniramu, n'ekyoto eky'ekikomo, n'ekitindiro kyakyo eky'ekikomo, n'ebintu byonna eby'ekyoto, n'ebinnya eby'oluggya okwetooloola, n'ebinnya eby'oluggya olw'oluggya, n'enninga zonna ez'eweema, n'enninga zonna ez'oluggya okwetooloola.